musiza akomwe nabanga kunachanga balonji amanya ne dobozi se emputa nga nene sengani na sengani na nsonga nga sebani nati mama yegulo yabade Christmas 12 ga speed Lenga mabuza ako mwena abana bobuwala abalungi ngabwe munange bwagumiye omwami wana agamba munange tulina sente nenga bana abana bwetu batwala mu kyalo gosigale wako jimpe kubanga bide ebiseera obadde tokabanga abaana bangi munange obeekyo ekintu wakikoze mukama akumpe ebyosinga okwagala nawe omwami bambi nga tewatambudde nga tewagenze mu buli obwana obw'obuwala buli nga wabadde wamu ne famire yo nga wabadde wamu ne mukyala wo wabadde wamu n'abaana bo kale tewabatutte mu kyalo n'oba buli kimu kyonna abaana kye beetaaga munnange nawe omwami weebale nnyo nnyo oli wanjawulo era nga mbagamba basute ati mwekuume covid mwali yambala masiki yambala masiki yambala masiki ebyuma bya bbeeyi tokola entondo nga bakutadde mu kyuma eky'obukadde obusatu munnange zaala ompuka speed naye nga mbagamba basute ati mbasaba okwekuuma bambi mbasaba okwekuuma okwekuuma omwaka guno nga guggwaako bannanga omwaka mugulaba omwaka gutuvuga sipiidi omwaka guggwaako abantu bafudde naye munnange gwe mukama abanga akyakutteko ng'era akyakwagala kale tugenda mu lusooka omwaka wedde Christmas yawedde kati boxing day kati tugenda mu lusooka omwaka naye ogenda kwekuuma otya kale munnange omwomu katuli kigenda mu kyaki omuyisiraamu ogenda mu muzikiti kale munnange emyaka gitusange n'abasamize nabo bagende mu mbuutu kale emyaka gitusange mu bifo bwebiti tuve mu kwekalakaasa tuve mu bintu bannange ebyokwekalakaasa ogambe gundi ng'agenze nange kaŋŋende munnange yayinza okugenda nge wakaale saasa yininze tikaŋŋende neekalakaasa ekijja kijje nga famire ye yinayo obuwumbi ne munnange gwe nga talina zaakulya nga kukyokaaba simaagookaaba g'okola kiggomira neera nga mbasaba bambi okwekuuma guno omwaka gugutufiiridde gubadde mubi nnyo amanya n'eddoboozi yenze senganina senganina official omubwati munsanga ku Instagram Twitter YouTube ne Facebook senganina eddagala lyonna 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 ndirina lyonna lyonna ndirina sirina ddagala ligezambulo naliwanvu ya mukwano sirina nabagamba yetaka kansulingi yange ng'omwana w'obuwala ogenda kufumbirwa awo ogenda okuwasa amaka gatabuse maama nina senga nina abaana sobola babuulirira mwana atandise okusika naye sobola nze maama mugamba mukwano mpita ku namba yange eri 0753033486 0753033486 mbasaba okunkubira ku simu mbasaba okulayikinga mbasaba n'osubscribinga bambi mbasaba nnyo basutadi senga nina official eri channel jivaako kati nina channel endala empya naye waka wange yasigala era n'ennamba yange esimu kweri senga nina 0753033486 ennamba yange esimu yokka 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 sina namba ndala era abantu bangi batandise okukozesa erinnyo lyange ku Facebook na wana wana naye nga namba yange erimu yokka yokka 0753033486 sirina abantu balala bagamba nti nno kati bano be bakola ne senga nina nedda era akaseera kali tooka mikwano nja kuba mbabuulira kati ono nono yakola wati ne bwati era nga mbasaba okugula eddagala we riri mu bungi bwali abaana abaami abatalina manyi gasajja eddagala ndirina bambi eddagala we riri eddungi abaana abawala abatakyalira nsiko abataakola ki mbasaba eddagala we riri munkubire ku namba yange esimu eri 0753033486 onakulwala tugenda kwogera ku kintu omwana w'obuwala weeyisa otya omwami weeyisa otya ewaka mu mbeera embi ne mu mbeera ennungi n'omwana w'obwana bwotyo tugenda kugatta guno omulaba gubeere wamu tugutunuulire tulina kubeera tutya singa omwami wange akedde ku makya akedde ku makya nebamugoba ku mulimu ninakuliyakitinga ntya taata ninakweyisa ntya ninakuvuma baana ninakutandika kukola bintu bitalina makulu ninakweyisa ntya omukyala g'omwami olina ky'omusaba aganyo kikuwa olina kweyisa otya bannange si buli kimu nti kyampaka ate si buli kimu kino kyamateeka mukama naye n'engeri gye yategeka olugendo lwaffe munnange ne bookera ku makya nga wabasuddewo akakadde ng'obadde bakayimirawo ne bakasuula ng'abawo omulala n'ajja n'akalaba akakulondako kubanga chansi eba nga siiyo
Manango, mami, mwesa mutia. Abami, enda kubagamba ekintu kimu nti abakyala bamwe bakompreininga. Nadalaba na abami ababeera ku masimu. Nodde waka. Boze waka nobeera ku simu. Nobeera ku simu. Bambi mukazi wo. Tewasiibye naye. Mama ali waka yetakola. Akulinze. Gw'omukyala omwami. Bambi okomewo omukyala oyo omuwe. Kakeya kali. Nene kakeya. Omwami ovudde ku mulimo. Okomyewe waka. Oze ku simu. Oze ku simu. Oze ku simu. Essimu eyo. Ogizuukidde n'ekiro ku saawa 19. Oli ku Facebook. Kyokka olina munno mu buliri. Banange ebyo ebintu si birungi. Abaami ababikozesa. Oba abasajja. Oba abavubuka. Namwe mweddeko. Kubanga naffe abakyala tubeera bantu. Ne munange gwe simu. Nova ku mulimu okomyewo waka nkukulisizaayo mu mulavu ey'ekitalo ennyennyo otudde nkwadde n'akatunda kakulemye okunywa nkubuuza ogenda nakulya ki naye nakyo wallayi n'otakikola ki n'omuza muno nga nja kulya n'odda ku ssimu ne weerabira nti watuuse nadde waka ne weerabira luvannyuma nnyinjala neekuluma n'ombuuza nga tewampadde emmere kwaki essimu zino zitufuga nnyo essimu tuzaagala era tulina amasimu mangi abamu tulina amasimu 40 abamu tulina amasimu 5 tulina layini nga 10 abaami aba bizinensi ne mbamu wali nga sinaba bizinensi eryawo naye nga alina essimu 3 magina omuntu ategeera essimu esatu zikugasa ki nga tolina bizinensi eryawo nti nno oba kino oba kiri naye ng'obakozesa obukozesa bwo kyokeera olina essimu endala oyagala kulaga nga bw'olina essimu nga bw'okola ki zino essimu 5 essimu zino zitwononedde amaka zitwononedde emikwano zitwononedde emirimu kwegamba zitukyawaganyiza n'abantu bangi nga tukozesa zino essimu zituleetedde engambo mu maka nga tukozesa essimu banne tugenda kwekontrolinga tutya ku masimu tugenda kwekontrolinga tutya maka gaffe oba ku mirimu bannange tugenda kukola tutya kyekintu kwegamba kyenjagala twogereko tukiyiseemukko nkiyiseemu lukwakwa bannange kyenjagala twogereko tumanye tulina kukola tutya kale nga gwe taata ali eyo nga gwe obadde n'ogwo omuze oba omukyala omwana yagambye nti era y'amazzi oli ku ssimu munnange yessaawa otegere obuvunaanyizibwa bwo mu maka nandibadde ngamba nti n'omusajja yenna bw'atuuka ewaka oba omukyala naawe omwami wo ng'atuuse waka essimu egiteeke mu silent kale obutayomba na mwami wo oba na mukyala wo obadde ku WhatsApp ebintu ebiseebiriko genda mu WhatsApp messages olabe nti nno nayogedde nnyina ne mugamba nnyina mwana njagala nkuzinemu naye kati nnyina nno yanzeemu n'angamba okunzinayo nakukola bw'oti biyiwe omukyala aleme kubiraba kubanga bw'obiyiwa omukyala n'atabiraba agamba n'omwami wange osanga munnange kubanga mulimu abakyala abamu ng'omwami oba wakateekawo bw'oti omutwe ng'omukyala adda ku ssimu ng'alaba ng'alaba ng'omusajja guno nga gwenzi ne mubaamu omusajja ng'obadde omusajja waakebakawo bw'oti ng'omukyala ajja ku ssimu ng'alaba omusajja na bulijjo manya ayagala nze nzekka naye nga musajja muzibu nnyo bannange ng'ono omusajja mwenzi naye nga mikwano essimu zino abamu bazikoleddemu ebikyamu zino essimu bingi zireeta eŋŋambo essimu ekutyawaganya ne mukwano gwo essimu amaka ne gafuuka ag'essimu abasajja abaami baffe abalungi mbasaba mukomyemeze bw'oba ng'okimanyi nti onnyusa ogenda waka essimu oba gyoba togiwomuze oba egenda kukugasa ki kwegamba n'oleeta omukwano gw'ewaka ewaka omanyi olinawo abaana babiri n'omukyala wo ali olubuto oba ng'olina omwana w'abandi mupya ng'omusuubira okukuzaalira mu maaso eyo oba sinnakindi ng'alina lubuto neggwe munnange n'ova ku mulimu wasiibye ku ssimu n'otuuka ewaka ne bakukulisayo n'otuula mu ntebe n'amagulu n'ogawanika mu ntebe n'ogyebakamu booti kyabugazi n'oteeka yafaanize mu matu n'odda ku ssimu
Omukazi najja nakubuuzaako nga mama bwe yandikoze. Tomuwulira oli ku ssimu. Abaana ne bagamba daddy Hawaii ne batula ne bakubuuzaako daddy tawulira ali ku ssimu talina budde bwabwe. Naye nga lwaki abaami temuwa omuze ogwo tegukoma. Bw'omanya nti nze ssaawa nnya zenyenyuka. Omwami bw'omanya nti kale onnyuka ssaawa nnya. Sooka obeereko ng'oli muvuzi weevuga. Sooka obeereko mu parking. Essaawa nnya kitundu. Obeereko ku ssimu okoleko ebyobwenzi bwo byonna. N'emirimu ogimalirize. Zino essimu omuziraba tusobola ozikontrolinga. Era buli muntu yenna ku lulo olina mugamba nti n'essimu eyange. Bwe mba ntuuse maka gange, essimu sigikwata. Era bw'oba n'abantu nga bategeera bakiteeka muntu n'agamba, mukulu Vincent yangamba nti mpozi bw'atuuka mu maka ge, essimu tazikwata. Kati engeri gyekka nnina ekizibu, mukulu Vincent alinayo omukwano gwe, kankubireko ani, kankubire mukwano gwe. Kati essimu ze ntuzikontrolinga, so gamba n'engamba, anambesa nina mugamba sani omanye essimu yange ekoma ssaawa 12. Ninga bonna nakibagamba ekoma ssaawa 12. Naye ate nga sanyiye mukwano gwange ekisusse era osobola omuyisizaako obubaka. Naye yankubira bukubizi. Amanyamanya omanya era ono wankubiridde zino essaawa waliwo ekizibu ekisusseewo eky'amaanyi. Naye essimu bannange muzifudde essimu ne watalina makulu. Taata ovudde ku mulimu okomyewo. Ekifo ky'okuwa abaana bo keya ne mukyala wo keya essimu wasiibye nayo paka okuva ku makya paka ssaawa nnya z'onnyukira. Lwaki osooka n'obeerako mu parking n'osooka n'oddamu message? Kale teweevuga otambula butambuzi onnyuka ssaawa 12 onnyuka ssaawa emu. Lwaki tomanya nti nno kale nnyinyuka ssaawa emu kansooke nkozeseyo chance ngendeko somewhere ka restaurant ntuule ssaawa emu bwe ziwereremu kitundu nziremu zino zonna messages. Ngende waka. Ne munnange mmwe ne mutuuke waka. Ne mmere n'ekulema okulya ng'oli ku ssimu. N'olemu okuwa abaana bokkeya n'okera ku makya n'ovuma abaana nti banne ebibeena mama wabe yabikuza bubi. Taata n'obeera n'omwana wo naye ng'omwana wo talina mukwano gwa taata kubanga waddanga ku masimu buli bodde wako olina ebintu bibiri by'okola. Otuuke waka n'olusi n'akatunda kakulema okunywa. Omukazi waggwamu n'amanyi agamba omusajja owange akatunda takyakonye essimu yamufuukira essimu. Omusajja owange takyasobola kukola bw'ati. Omusajja owange ne wemmubuuza nti mwami osiba otya yafunza mwe zibeera mu matu. Omusajja oba nabagamba omwana atuuka nawo n'atuuka nga nnennyike ku mutima agamba oba maama ne taata oba baafunamu obutakkaanya. Omwana keya gye wandimutaddemu yonna n'ogiteeka ku ssimu egenda okeera ku makya okukwatikako. Kaya gye wanditadde ku mwana omwana atuuka mulimu n'agamba niye wanaye taata ono. Taata lwaki lwengenda okumubuuzaako anti omwana omanyi bano abaana babeera bamanyi taata akumyewo n'ensawo mulimu biskit. Omwana ajja ne laavu ajja kuhaginga taata asanti taata alina essimu akwataganye bugundi buli mu matamuuzi. Omwana amunyeenya akamugamba taata hayinga ebirowoozo byonna biri ku ssimu. Essimu wasiibye nayo. Bannanga abaami. Essimu wasiibye nayo. Wasiibye naye wa ku mulimo. Naye n'ewaka n'ogifuula essimu. Essimu gy'ogenda okuzina. Abasajja essimu gy'ogenda okuzina. Bannange k'obe ng'ogenze wa boyfriend oba girlfriend. Omwana ow'obulenzi omanyi munna akukyalidde. Munna akukyalidde mubeereeko awo essaawa nga ezo. Abeere ku ssimu mwenyumirwe mubeere awo nga muli okke. Ate temukukuta ng'omuntu nga talina musango takukuta ku ssimu. Bw'oba okedde ku makya ng'olina gw'oyogera naye nga muwala munno ka odiyo kateekemu bakawulire omukazi lwaki agenda kweraliikiriza? Lwaki? Naye mukukuta bukukusa oba akola ky'agenza kuno agenda kunaaba ddakiika mmeka n'atandika kiko. Munnange nno ndiko wendi sookoleke ndi bize essimu n'oyo. Bannange twebeereremu nabo bogenza okukyala ba boyfriend oba girlfriend. Essaawa bwe zituuka nga zaakwebaka lwaki amasimu tetugateeka ebbali? N'oyingira mu kisenge n'essimu ku buliri n'essimu.
zino simu kirwadde. Kirwadde kyakubiri kubanga kyakuyingidde mu bwongo. Kino kirwadde kya simu. Zine simu kwe tukolere ngambo. Munnange nno. Kampwe ku namba yange. Bola mukazi wange akyazizza ng'onkubirako. Mukazi wattu nga ne gw'owadde namba osanga ali yeegomba ne mukazi wo. Esimu tukolerako engambo ezitatugasa. N'oteekako nkumi nusubi ebyo. Ogamba otayiwe mwana n'ogamba ki? Mwana ogamba otawana nina kineiba kyange wano ogwe kireeta abakazi bikwatako. Lwaki zino esimu tetuzikozesanga kintu? Ogamba lwaki tetweyisanga abantu abategeera n'omanya nti ngenda kuteekako data? Njagala senga nina ngenda mu inbox y'essenga olina eddagala ly'amaanyi g'ekisajja mazi. Ndateekako data ndi mulwadde ku mulimu bakama bange ndi mulwadde. Nina otuuka ewaka. N'okuba n'akakule. Haha! Kane twagunyedde omwenge naye okimanyi nti iye kyokka oli waka. Ne mukazi wo bye yakoze eyo yataagala kubimanya naye lwakuba tulina essimu ezireeta olugambo n'otuula ewaka ne mwana. Natuuse eggulo ewaka nasanze omukazi bambi yeebase naye twanywedde omwenge naye kiri ekiwala wakira biŋŋamba kiri kye nnakupangidde. Ebiboziboozi bye tukolera ku ssimu bino ebitatuyamba lwaki tetubyesonyiwa nga tutuuse mu maka gaffe. Omwami oyina kweyesa otya? Abaami bamuyimuse gye gino gye mukola ne tuwulira nga mututamye. Omuze gw'essimu gutama gutamya omukazi ewaka. Abasajja abakuba mulekeraawo kuba abakazi. Bambi tubakooye. Abasajja abeefuula nti mwe muli bizi nnyo n'okwegatta ne mukazi w'omubuliri ne kugaana. Bambi nammwe tubakooye. Omusajja yenna ategeera akeera ku makya ne yeetegeera nti nno nze nnina obuzibu bwange buli bumu bwokka sirina maanyi ga kisajja. Mukazi wange ayagala mwebakeko. Ne ngenda kukola ntya? Tuula ogambe mukazi wo. Gambe mukwano nkwagala. Naye mu biseera biri nga nkyasoma nakolanga ekintu bwe kiti ne bwe kiti. Naye mpulira amaanyi gange manafu. Naye olina omuntu asobola okutuwa ku ddagala. Gwe mukwano omulungi. Omusajja nga tonnaba kugalula lwiddu ku bya mukazi wo. Sooka otewetegereza ensonga. Ate nga gwe nawe omukazi nga tonnaba kwasamya kagambo kuvuma bbaawo. Sooka webuuze senga w'omutima gwo nti kye ngenda okufulumya omwami wange. Manya abaana abawala mwesiriwaza. Ne mwetwala ng'abaakabi. Abakazi bangi naye balina amakulu be batono. Hano abasajja bangi naye era abategeera be batono. Si buli musajja nti alina akasolo wansi musajja nno. Naye omwana w'obuwala oyinza omusanga ng'alina omusajja bambi omusajja ayagala nnyo. N'afumbirwa liri edda n'afumbirwa n'eri n'amanyi nti ono anjagala nnyo. Ngenda kukomawo mu maka ge. Abaana ab'obuwala muli bangi nnyo. Mukwata nnyo amasimu ag'ebbeeyi ne mugakolerako obwenzi. Naye obwenzi obwo tugenda kwegamba omwana w'obuwala omusajja akedde ku makya n'akwanjula n'akuteeka mu maka ge. Naye ne weeyisanga kasa. Bani omwana w'obuwala olina kweyisa otya mu maka? Kwegamba gwe weesuleyo gwa nnaggamba ate oba yampesa yampasa yankuba empeta. Sweetheart asobola okukulekawo n'akuba omuntu omulala empeta. Ate kambabuulire kino. Newankubadde Mukama tagaba byonna. Omukwano guno naye gwandibadde kirungi gaga tegwekubiira. Munno bw'omulaba ng'akwagala ng'akufa ki ekikugaana okumufa? Ki ekigaana omukazi okufa munno ng'olaba akufa? Wakeera waaki n'omukkiriza mu mutima oba n'omuzina? Ng'ate togenda kumwagala. Just omalirako time ye. Teri kinnuma mu basajja oba mu bakazi. N'owooza kimu gundi oyo omanyi lwaki ŋŋenda nanneebakakampa ku ssente. Stupid. Bintu bya kisiru ebyo. Nze mu bulamu obwange ng'omuntu simwagala simumalira budde mugamba nti I love you no for what? Bannange abaana b'obuwala abasajja twetereeze.
Nze nabagamba nabagamba abantu singa tebetta. Mugenda ne mulayira ebintu byammwe eby'ekisiru ne bibasobako. N'ogamba omuntu nti gwe wagala nge wava erinnyo. Onaku lw'olifa nange bwe ndifa. Mulimu kola bino bye bagamba ebikimbu okusimayo omusaayi ne weegatta. Kitegeera. Ne mwerabira nti nno musobye emitima gyammwe. Ne mwekyankalanya ne mweyendako. Mwana w'obuwala njagala oteeke kino ekintu mu mutwe. Nti omusajja w'amala okuwasa n'akuteeka mu maka go abeera ku mazzi. Ate omwana w'obuwala era ngenda kugamba ekintu kimu kyokka. Lekeraawo okweraba ng'owaakabi abakazi bangi debi. Akuba bategeera tuli batono. Era n'abatategeerera tuli batono. Bangi manyanga abatategeera tuli bangi nnyo. Ate namu abasajja kambagamba era kanakagamba nti abakazi b'ennaku zino bakola. Nnyo tukola naawe, tukola nnyo. Tukola tetukyegayirira nnyo basajja. Kiri awo wangenda ne ntuna omusajja akedde ku makya n'ankwana. Nsobola okuteekamu engatta y'emitwalo ekkumi. Ekimema okugulira eba mmotoka n'ate we mba nzifunye nga nnyingi nga nze ngivuga naawe mba nsobola ojjukuba. Nakuba mba sisobola jjukuba nga sigivuga. Abasajja kambabuulire kino. Mugenda ne mumanyira abakazi nti oyo mukazi bw'afuna olubuto mba mumaze oba tomumaze. Abasajja baagala nnyo abakazi abalina embuto. Kubanga bamuwasa n'amuteeka wajja kuzaala akaana akafuma omusajja akalabi yadde bamuzina amuteekemu akake. Bino ebintu kyandibadde kirungi ba mikwano omukwano guno ne tugezaako okubanga gwenkanankana. Basajja bangi muli omwagala ba naye ng'abawala be mwagala bamu tebabalinako. Naye ng'omuwala akaabira amaziga n'akeera ku makya n'akukubira kasimu n'agamba mukwano gwange oli otya. Nga gwe omusajja buziba ng'omwata omukubidde nakusimu. Naye ng'oyo omuwala bambi akwagala. N'oyo omuwala bw'akeera ku makya n'asimbula ekigere ekisooka bwe pa. N'asimbula n'ekyokubiri bwe pa. Otandika omulowooza kati okumuza kiba tekikyasoboka. Abasajja twetereeza. Tubeeke engeri gye tukolamu bino ebyo. Nammwe abaana b'obuwala mwetereeze. Mulekeraawo okulowooza nti eba tugenda kuba ku lipstick, tugenda mu Sheraton nfunyeyo ekisajja kimpeeyo asatu. Omukyala yenna agumira maka. Kale omwami wo ne bw'aba taliiwo naye nga mu wiiki ajjamu ng'emirundi ebiri. Yabagamba bano y'omukaagundi. Twetereeze nnyo. Abasajja twetereeze. Abaana ab'obuwala bangi muli bawuulu. Mwaka owa abasajja bazinira obwereere n'ate munnange omusajja n'akuzinira ne mumaka ago n'akuba n'empi. Musajja mulekeraawo okuba n'okujooga abakazi. Ate kati ensangi zino abakazi bakola nnyo okusinga abasajja. Abasajja musooke mwetunuulire mumanye waawe muli. Musooke mwetunuulire mumanye mulabe waawe muli. Mugambe nti wano mazima neetadde wano. Wano wenneetadde wano naye walungi wano wenneetadde wano walungi wano. Mukwano gwange nga si walungi we weetadde. Sooka otuule ogambe nti naye wano awantu wano nina abakazi 8 bonna mbeebakaako abasajja gye bali nga olunaku abazina naye nga kyekyo. Bannange tulina kweyisa tutya? Weeyisizza otya omwana ow'obuwala gw'asuubira agenda mu bufumbo olowooza ogenda kutwalayo njala oba lipstick? Ng'okukakkama ogenda kukakkama otya? Essimu girekerawo okutufuga, tulekerawo okukolera eŋŋamba ku ssimu. Kyobola nga Uganda
America ya tusinga nyo America time over time. Tasakwa airtime wakubuza konti olio tayaba ya kuzara. Hakana kusakwa airtime wagambono mwana na kuzina ya appointment kamuyambe na mojo kiza. Kusawa kuminabi, zibe kuminabi. Nasakwa airtime ogendo kolo urugambula kwa walabi nina ya adela atambude kubigere. Atambude kubigere tafunye sente za pichi. Zenkola bienja gala, zekamba vodi den, zenkola bienja gala, nze maise teka kusipre, sembuwa kuwa ndi nina, resi genda kudia chindazi, kukuhai. Neno teka kwa airtime, mwano gambo, utia kana kawala kanino wakamanyi, kano kano mwana, kasenga kano kasenga kati akataka, zewa kadiride Justin, eh. Nkalawa, keka nina mwana, kasanze kata ambule rugeni, nga kubana ilifana ni. Choko mazo gula airtime walo kumi. Tuwena zogenda kulia mume. Tuweise tutia mumaka. Tuweise tutia mubantue bari. Tuwachi kwe gamba bulichimuja na tuchiti za mungambo. Tuchisi za omusajja. Ngateba napuli ya tila rugambo uwele anti mkazi wali nda. Soko umwe kwa atibi. Tokili za anga rugambo uwe bari. Nina we nkulete de. Numuna ngo ya yenda. Soko okwate. Olioko mukazi omuvumu. Olioko mukazi omugambe genda kewa senga obakubabomuvudi. Lati omusajja okkiriza nti mukazi w'omwezi. Inga tanaba kwenda. Ate kigambo bwenzi twakikwata bubi. Omuntu omwenzi. Ye muntu akwendedde ku nnyoko oba ku kitaawo. Uyo msajja aba mwenzi nnyo. Ngayanze kunyango aba kutata. Aba mwenzi nnyo. Nzo msajja nebo yenda kumukazi. Sister wanga. Ate sigala chawa sister wange nno. Nangula bango msiru elamba mayo bado. Onyumiwa mbu nnyo. Omusajja omwenzi oba omukazi omwenzi. Ngayanze kumama. Aba kutata. Kubabu aba mwenzi. Umwana w'obuwala olina kweyisa otya? Waki essimu zikufuukidde essimu omusajja agambye njagala katunda obwongo bwonna. Buli kazannyo, buli ku ssimu, bakyakuwa olugambo. Mwana gwe omusajja yanzinye nze ono omusajja kye yankoze. Nasikinye. Maama neka nkusindikira neka audio kawulire mwana gwe laya. Ne bakusindikira. Omusajja atudde enjala emuluma egenda namukuulamu lubuto. Ng'enjala emuluma awulira afa. Ayagala mukazi we ojja omwoyo ku mmere bambi. Oli ku ssimu. Bannange. Omwita n'omuyita ne bannange nkubuulira essuuna. Yangu olaba omwana yabala. Omukyala. N'olimu okwala n'obuliri bbaawo bwe yakuleseemu okukyusa ku masuuka n'okeera ku TV nga n'erinnyo likulemye ogenda okusimya. Enneeyisa n'odda ku ssimu, ssimu eriko olugambo ne TV bikumalidde ebiseera ebintu binyookako n'enswera. Kiki twetaaga naye mu nsi? Mazima wakedde ku makya ne weegomba okufa omulundi jjo osaba Mukama. Ayi Mukama, nsaba onsaasire. Mukama njagala kufumbirwa. Mukama njagala kunfunira omukyalo omulungi. Njagala nfuna omukyalo musajja omulungi Mukama atanjuze. Ne bamukuleetera. Ng'oyo musajja si wa bbeeyi nnyo. Nga si mulungi nga bwe wali oyagala. Nyinga ina kasente kabambi akatini. Kasajja katunga kali ize nyonyonyonyonyo era nga kasa munga nina bwe neyasamira banze neyasamira makaseera kale. Naye nga gwe. Akuba weeraba munnange oyina wato. Wato yo nga bw'otambula beeribbako. N'ovuma akasajja akampi Mukama kaaba yakuleetedde. Gwe ne weerabira nti bw'oba wakeera makya n'osaba Mukama yatagenda kukuleetera musajja muwanvu nga bwe wamusaba ng'alina buli kimu.